Weweleka guta Museveni obugenda maaso n'okubanga bumutambulirako obugenda maaso n'okubanga bumuwunyako butandise ate okumuzaalira ebikolobero byonna yabadde asuubira byabadde ayagala okubba byabadde akolera mu nzikiza byonna bannayuganda babiguddemu era kaakati Museveni bannayuganda bamwambudde bannayuganda bamutegeezezza wawa ayina okugwa era bamutegeezezza biki by'ayina okukola bw'abanga akyawulira ayagala okukomyawo omutima gwa bannansi kubanga bo bannansi abangi bategedde kiki kye tulina okukola okwerwanako kiki kye tulina okukola okwerwanirira n'okuva mu zino enkowa za Museveni z'ayagala otutambulizaamu baganda baffe mikwano gyaffe ne Uganda yaffe ffenna tetuwa mwaganya mukisa mulabe waffe Museveni kubaako ky'agamba tuyimukire wamu tuyimuse eddoboozi limu tusabe nga tulwanirira eggwanga lyaffe Uganda tegenda kubeera buli kaseera mikono gya Museveni nga ye bw'atubbaffe bwe tusiriikirira aa tukimanyi bulungi nti Museveni bw'alaba bannayuganda nga tukwataganira wamu era nga tukolaganira wamu ky'ekintu ekisinga okumuluma n'okumutuuza obufoofofo naye kaakati bannayuganda bwe tunayimusa eddoboozi limu ne tugamba ebya Museveni tubikuloozinzeeko twetaaga kulwanirira ggwanga lyaffe era ne tulwana nga tulwanira wamu Museveni mujja mulaba bwafu butuka wano emisinde naye bwe tunaabeerawo mu kwerumaaluma mu kwesasusa mu kweganyaganya tujja kusigala nga tetulina kyamaanyi kye tukoze n'ebyo tugatte amaloboozi gaffe tuyimuse eddoboozi limu tugambe enough is enough ekimala kimala mujja kulaba Museveni waakyo bwontuka emisinde ng'agamba nedda Uganda eganye Uganda efuuse ekizibu bukyanga bba ebyobugagga by'eggwanga bukyanga agezaako tusibira mu bbwa bukyanga agezaako tufuga ng'atubuzaabuza tumulage nti buli kimu kyakola tukitegeera ate tukimanyi aye tumulage nti n'obubbi bwe n'obutemu bwe buli munnansi abutegedde era buli munnansi ayimuse eddoboozi lye erimu ngambe tukooye enough is enough atandike okwerwanako tewali kigenda tuyambako nga bannayuganda okukolaganira wamu ne tugamba Museveni ebibyo ebiwedde ne tugamba kaakati no olugendo lwe tukutte ffenna twagala tukwasaganyize wamu tutandike okutambula tunnunule eggwanga lyaffe ne Uganda tebangako ya Museveni era baganda bange temuddawo ne mutya nti atoba Museveni kiki aa Uganda yaffe ffenna bannayuganda ffenna wamu nga tukwataganidde wamu ffenna wamu obuwanguzi bwa Uganda bwaffe so baganda yaffe tuveemu okutya tuveemu okukankana tuveemu okubeerawo nga tubeera ku pressure ya Museveni tuyimuke tulwanirire eggwanga Uganda yaffe ffenna era tulina kulwanira wamu ffenna ffenna okulaba nga tunnula eggwanga Museveni obuzibu bwe atidde nnyo bannayuganda kubanga akimanyi bannayuganda bafuga mu butamanya abafuga mu kubabba talina kirungi kyabakolidde kyoba olabanga tayagala muntu yenna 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 agenda maaso na praisinga omukulu Idi Amini Dada eyakolera Uganda ebirungi kubanga akimanyi nti bw'onooba okkuse ng'olinamu ne kasente olina ne z'ogenda okulya enkya then ogenda kufaayo ebinnya ku nguudo lwaki tebabikola naye bw'oba enjala ekuluma nga weeralikira na kyakulya nkya then obwongo bwo bugenda kufokasinga ku kyakulya y'ensonga lwaki Museveni akuteekamu ba motivation speaker nga bo bagezaako kulaga nti kisoboka gwe wabibala obubi kisoboka gwe ataakeera nnyo kisoboka gwe ataateekamu maanyi mangi nnyo kisoboka gwe ataakola kwegamba bagezaako okukulaga nti aa gwe tomanyiwe babikola mu ba motivation speaker omwo mwe muli ne ba pasita n'abo be mulaba ku internet abasinga bonna bakolera state bakolera Museveni nti bagezaako okukulaga nti aa gwe tobitegeera byayina waina bikola bw'oti naye nga walayina ababikunyumiza tebaabikola n'ababikunyumiza sente tebaazijja mu ebyo era mwegendereze ennyo ba motivation speaker nti be basinga okukola kye bayita buzaabuza n'okwebasa bannayuganda nti motivation speaker akuleetera okulowooza nti aa gwe tomanyi ye yaamanyi kati n'otandika okulaba nga mu butuufu ensonga entuufu omanye yakusuula n'agezaako okukulaga ng'oli yafuna naye nga gwawaako ng'ekyokulabirako bali babiri ku kyalo ekiriko abantu emitwalo n'emitwalo omanyi kyekitegeeza motivation speaker akulaga abantu babiri ku kyalo naye ng'ekyalo kiriko abantu mitwalo na mitwalo naye ng'akulaga abo nga bakolerako ng'ekizampo naye nga bo nabo otandika obayingira munda sente tebaazijjamu ebyo byakugamba by'olina kukola
toteka sente mutulo nga tonaba kufuna mutulo abo ba motivation speaker abo namuulira agamba mbu ye yali ayigiriza abantu bugagga era ekigambo kye yali ayogera oba ebigambo bye yali ayogera mbu byayogerebwa King Solomon miaka 10 ejayita King Solomon yali abuulira abantu ab'emirembe egyo era King Solomon mu amagezi ge yawa yagawanga abantu ba mirembe egyo si mirembe gino nedda ebintu biba bituufu ne mubibuulira abantu mu budde obukyamu ne ku ssaawa enkyamu nkubuulira King Solomon y'omwe yasala emisango ekigamba nti waliwo abazadde abaali bakayanira omwana King Solomon naga katumuteme muli omu atwaleko ekitundu noona atwaleko ekitundu omwo omuzadde omu nakkiriza King Solomon n'akitegeera teriyo muzadde azaala mwana teriyo muzadde azaala mwana nakkiriza mutemamu kitegeeza omwana w'oli naye abazadde b'omulembe guno tosobola leeta nsala eyo ne babigwamu bagezi tebasobola gamba teri muzadde asobola gamba nti eba mutememu kati amagezi ago gaakolanga ku mirembe egyo ensi yavaawo yakula abantu kati ssaawa zino obwongo bukulu nnyo bw'oba obagamba ebigambo by'obagamba sinziira ku situation gye balimu mu budde bwe balimu mu mbeera gye balimu mu nkola n'obukwakkulizo bwe balina okugenderako kubanga tebifaanaganangako mwe mugenda ne mukoppa ebitabo mbola okuba musoma Museveni tayagalangako munnayuganda kugaggawala yagamba omuganda omugagga tafugika bw'ofuna ku kasente kimukaluubiriza nnyo akwagala onoonya kyakulya walayi kyovaolaba n'ebyobugagga by'eggwanga bafuba nnyo bibeere nga bitambulira mu bo mwe mutuuka ekiseera ng'okufunayo kasente mulina kwegayirira bo yeyo bye batwala golodi bye batwala ebyobugagga by'eggwanga byonna byonna bigwere mu famire emu mutuuka akaseera nga mwe mulina kwegayirira ku kasente akyusa obulamu kintu ekyo kimutiisa nnyo kubanga akimanyi nti bw'onooba okkuse ng'olinamu ne kasente olina ne z'ogenda okulya enkya then ogenda kufaayo ebinnya ku nguudo lwaki tebabikola naye bw'oba enjala ekuluma nga weeraliikira na kyakulya nkya then obwongo bwo bugenda kufokasinga ku kyakulya y'ensonga lwaki Museveni akuteekamu ba motivation speaker nga bo bagezaako kulaga nti kisoboka gwe wabibala obubi kisoboka gwe ataakeera nnyo kisoboka gwe ataateekamu maanyi mangi nnyo kisoboka gwe ataakola kwegamba bagezaako okukulaga nti gwe tomanyi we babikola mu ba motivation speaker omwo mwe muli ne bapasita n'abo be mulaba ku internet abasinga bonna bakolera state bakolera Museveni nti bagezaako okukulaga nti gwe tobitegeera byayina wayina bikola bw'oti naye nga walayi n'ababikunyumiza tebaabikola n'ababikunyumiza sente tebaazijja mu ebyo era mwegendereze nnyo ba motivation speaker nti be basinga okukola kye bayita buzaabuza n'okwebasa bannayuganda nti motivation speaker akuleetera okulowooza nti gwe tomanyi ye yaamanyi kati n'otandika okulaba nga mu butuufu ensonga entuufu omanye yakusuula n'agezaako okukulaga ng'oli yafuna naye nga gwawaako ng'ekyokulabirako bali babiri ku kyalo ekiriko abantu emitwalo n'emitwalo omanyi kyekitegeeza motivation speaker akulaga abantu babiri ku kyalo naye ng'ekyalo kiriko abantu mitwalo na mitwalo naye ng'akulaga abo nga bakolerako ng'ekizampu naye nga bo nabo otandika obayingira munda sente tebaazijja mu ebyo byakugamba by'olina kukola toteeka sente mutulo nga tonaba kufuna mutulo abo ba motivation speaker abo namuwulira agamba mbu ye yali ayigiriza abantu bugagga era ekigambo kye yali ayogera oba ebigambo bye yali ayogera mbu byayogerebwa King Solomon miaka 10 ejayita King Solomon yali abuulira abantu ab'emirembe egyo era King Solomon mu amagezi ge yawa yagawanga abantu ba mirembe egyo si mirembe gino nedda ebintu biba bituufu ne mubibuulira abantu mu budde obukyamu ne ku ssaawa enkyamu nkubuulira King Solomon y'omwe yasala emisango ekigamba nti waliwo abazadde abaali bakayanira omwana King Solomon naga katumuteme muli omu atwaleko ekitundu noona atwaleko ekitundu omwo omuzadde omu nakkiriza
King Solomon na chitegera teriyo muzadde azala mwana teriyo muzadde azala mwana na kiriza mote mam chitegeza mwana woli ne abazadde bo mulembe guno tusobola leta nsale eyo ne babigwamu bagezi tubasobola gamba teri muzadde asobola gamba ndiye ba muteme kati amageza ago gakolanga ku mirembe ejo ensi yavaawo yakula abantu kati sawa zino bwongo bukulu nnyo bobo bagambe bigambo byo bagamba sinzira ku situation gye balimu mu budde bwe balimu mu mbeera gye balimu mu nkola n'obukwakkulizo bwe balina okugenderako kubanga tebifaanaganangako mwe mugenda ne mukoppa ebitabo mbola okuba musoma kitegeeza omwana w'oli naye abazadde b'omulembe guno tosobola leeta nsala eyo ne babigwamu bagezi tebasobola gamba teri muzadde asobola gamba ndiye ba mutememu kati amageza ago gakolanga ku mirembe ejo ensi yavaawo yakula abantu kati sawa zino bwongo bukulu nnyo bobo bagamba ebigambo byo bagamba sinzira ku situation gye balimu mu budde bwe balimu mu mbeera gye balimu mu nkola n'obukwakkulizo bwe balina okugenderako kubanga tebifaanaganangako mwe mugenda ne mukoppa ebitabo mbola okuba musoma Museveni tayagalanga ku munna Uganda kugaggawala yagamba omuganda omugagga tafugika bofuna ku kasente kimukaluubiriza nnyo akwagala onoonya kyakulya walai kyovola bane ebyobugagga by'eggwanga bafuba nnyo bibeere nga bitambulira mu bo mwe mutuuka ekiseera ng'okufunayo kasente muyina kwegayirira bo yeyo bibatwala golodi bibatwala ebyobugagga byaggwanga byonna byonna bigwere mu famire emu mutuuka akaseera nga mwe muyina kwegayirira famire eyo okufuna ekyokulya kiriza mote mamu kitegeeza omwana w'oli naye abazadde b'omulembe guno tosobola leeta nsala eyo ne babigwamu bagezi tebasobola Webali nyo muganda wafe uma luchiseka, webali nyo kusomesa gwanga, webali nyo buli yoli nenena avayo na asomese gwanga, avayo na agate dovozi ya kuliaba na Uganda, avayo na alabisa government yomu mpembe na dala yosete wabulwa, tukusima nyo, ila tukwebaza ni tukugamba nti. Omulimu okoze gwa maanyi sigwa Uganda sigwa muntu kinomu wabula kulwa Uganda yaffe kulwa Uganda yo kulwa Uganda yaffe fenna bannange baganda baffe mwenna abavaayo okusomesa abantu mwe bali nnyo kwebeereramu mwe bali kwagala ggwanga mwe bali kusomesa banna Uganda era tubasuubiza nti okusomesa kwammwe kuno teriko majesti yao no kyekijjo tutwala mu maaso kino kyekijjo tukuumira awamu no kyekijjo okutulaga nti tulina move gye tuli tunulidde ey'okututwala mu buwanguzi so Baganda baffe mikwano gyaffe tubasiima nnyo era tubasuubiza nga tubasaba nti tutambulira awo Uganda yaffe ejja kukyuka bingi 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 byogerwa bingi bikolebwa naye ate agali awamu ge galuma ennyama tukwataganide wamu tulwanire eggwanga lyaffe Uganda naye efukeko ekyenjawulo Uganda naye nayo efukeko ekyomuwendo tuve ku bano ababbi abajja okunoonyeza ebyokubba abajja nga tebalina kwagala kwonna kwe batwagalako wabula okutuggyako ebyaffe baganda baffe nyongero bajjukiza nti agali awamu ge galuma ennyama tulwanire wamu tusobole okununula eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellence ajja tujja kweyamba okulabanga Uganda yaffe ebako ekyenjawulo Museveni bye byagala okutubba ebyobugagga byaffe baganda baffe tubirwanirire tulwanenga ffe tulina kuyimuka ne tulwanira wamu ne tulabanga ate bannayuganda naffe tubaako ekyenjawulo kye tuyinza okwetuusaako tetudda kwetuutulira tuwetiitirira tetudda kwetuulako tuyimuse eddoboozi limu erigamba nti no nedda enough is enough tulwanire wamu tulabe oluganda yaffe bwenaabeera mu maaso kula fyuca y'abaana baffe kula fyuca y'eggwanga lyaffe baganda baffe basaba tuyimukiremu obubbi bwa Museveni bustopinge naffe bannayuganda tufune ku ssanyu tufune ku ddembe ly'ensi yaffe